buli muntu yenna anadda ku luguudo nga takkirizibwa kubeerawo tujja mutwala mu mateeka agende mu kkooti asobole okuba nga atanzibwa. Bwe tunaasanga ebintu byonna ku kkubo nga biriwo mu butali mateeka tujja kuba tubikwata era abeere nga n'oyo abitaddewo naye asobola okuba nga avunaanibwa. Bigambo ebyogeddwa Minisita Minsa Kabanda olunaku olwaleero mu lukuŋŋaana lw'abamawulire lwakubye ennaku z'omwezi 5 February omwaka 2026 biwulikisenga okukaawanga omususa mu matu g'ababoda, mu matu g'abatembeyi, wateera mukadde ke kamu ne mu matu g'abavuzi ba takisi abakolera mu kibuga Kampala wakati. Wano wabaweeredde akabanga akatono mpawe kaaga. In fact wetutandikidde nga abawadde ekiragiro kya mbulaga bonna baamuke ekibuga Kampala olw'ensonga akaseera keeko era ebintu kati bitandise okuba nga bisimbula. Ebiwandiiko okuva ku streets obutakolera mu nguudo na buli kimu, so kino si kipya, tukitaddewo olwaleero olw'okuba nti akalulu kaawedde era tugenda kukolera wamu kutandika n'olwaleero tutegeeza buli muntu yenna olwagenda okuz'omwezi 5 omwezi ogusooka 2026 tugenda kukolagana ne police, tugenda kukolagana ne KCCA, tugenda kukolagana n'abantu bonna betukola nabo mu Kampala basobole okutuyambako okulaba nga etteeka litekebwa mu nkola, abantu basobole okuba nga bavaako mu mpolampola, bavaako mu bweyagalize nga si kukaka. Tetwagala kukwata bintu byammwe bitwala, twagala mujjeko nga mumanyi nti wajjawo mu bukyamu era osobola nti kanzire mu dduuka gye nnakola gye nnava. Era mbagamba nga sikirumamu nti buli muntu yenna anadda ku luguudo nga takkirizibwa kubeerawo tujja mutwala mu mateeka agende mu kkooti asobole okuba nga atanzibwa. Bwe tunaasanga ebintu byonna ku kkubo nga biriwo mu butali mateeka tujja kuba tubikwata era abeere nga n'oyo abitaddewo naye asobola okuba nga avunaanibwa. Akira Hajati Minsa Kabanda waweeredde ekiragiro kino nti ababoda abasuubuzi azin abatembeyi wamu n'abatakisi baamuke mangu ekibuga Kampala. Ekiragiro kyabadde awadde kibadde with immediate effect oba mu budde bwabadde akiweeredde. Kati nno omu ku bakulembera abatembeeyi mu Kampala omukulu amanyiddwa nga Kizito Kenneth abaddewo mu lukuŋŋaana lw'abamawulire bano awanise omukono n'agamba nti minisita wa Kampala Hajati Minsa Kabanda, lwaki oba okola ekintu bwe kiti? Lwaki mutugobaganya nga ate ffe twagamba nti President Museveni ye n'alema omulundi guno protecting the gains katuzi protecting ekibuga ekirala mukole programu eyo nti mukizimbe Masaka naye kati kikireetera omujjuzo buli muntu addukira Kampala naye olusuku ebanga ogwange nkuba omulanga President Museveni nga walabye ababodaboda n'alaba bano batakisi nkusaba taata n'obwetowaze ffe tubadde tumobilizingira akalulu ne tulimbalira bannaffe minisita yatuwa n'atubembejja n'atwogereza tukkirize tukube enjiri ya pulezidenti ali e Kampala era twamuwa akalulu. Kyetwetaaga naffe obudde buno twetaaga kukungula, ffe tuli balungi emirimu tubeere babyokulya tuzze tuvudde eri nga tulwanagana amazzi okuva mu covid omutembe tafunanga mirembe ne batusuubiza kalebe batusuubiza Rwanda teri kikola. Ffe twagala nga ffe ba stakeholders nga bwe tuli wano mutukwate ne batimu kubanga buli ali awo omukulembeze alina gwaleseeyo abatembe balinga 3 tubakuŋŋanye tubakubewa President Museveni tubagambe taata byebino ebisonga enkulu eziri mu ggwanga ekibuga tukitereeze naye nga tufa abaana baffe tebasoma tebagenda kudda ku ssomero lwansonga we tujja ekyokulya kati ontandikeko leero enkyansabe tusabe ekitiibwa minisita nkutatola akaseera kano naye nga tuli nammwe tetwagala kulwana wabula tukwatagane tulongoose ekibuga neyanziza neyanziza kono okubadde kukaaba kwaziirana n'okuyaayaana okuva eri omukulu Kizito Kenneth ono ng'abaddewo era nga ye chairperson w'abasuubuzi
mbayita nnyo abasuubuzi era baba basuubuzi w'Abatembeyi mu Kampala agambye nti bannange kati ate mwagala tugoba bugobi kati bisana nga twakaprotecting against kino nno kiwaliriza Hajati Minsa Kabanda okuvaayo n'agamba kale tetugenda bagoba leero ng'ennaku z'omwezi 5 February katubagonnomoleko weeks 2 wabula weeks 2 ezo olugwako mutambule muve mu Kampala mutambulirewo mugende tegeeza ekirozo tukikyusizaamu katono tubawo okuva leero nga 5 paka zibameka 19 ziba 19 ate awo ekirungi tujja kuba Transcend Sunday Market kitegeeza awo tujja kuba nga tumazizza mutunde ebintu byammwe kubanga eno Uganda yaffe ffenna twakyongedde Kampala yaffe ki yaffe ffenna so tugenda kubawa ezo weeks 2 zemusabye nsuubira oyo abakiikiridde bulungi temuna kirala kyemwagala kugattako mujja kukyogera mu bamawulire naye nga kyemusabye tumaze okikkiriza akkiriza abasuubuzi okubawaayo weeks 2 ekiragiro kino kiweereddwa minisita wa Kampala Hajati Minsa Kabanda ojja kujjukira ono nno yagenda okufuuka MP wa Kampala Central oluvannyuma lw'akalulu ke yalimu ne David Lewis Rubongoya omaliriza nga ye yawangula newankubadde nga David Lewis Rubongoya yavaayo nga yeekokkola n'okwesammula emigozi obano n'eminaana egyali mu kalulu ako so Hajati Minsa Kabanda ono ye minisita wa Kampala so olunaku olwaleero okuwa ekiragiro abasuubuzi Abatembeyi aba Boda wamu n'aba taxi akikoledde mu kapasite y'okuba nti ye minisita wa Kampala wagobedde buli wa Boda atalina stage okuva mu Kampala n'agoba Abatembeyi abo bagambye bo baviiremu ddala bagende kati bano ba taxi akinasima ya taxi teyina stage bonna bagambye nti mwamuke kati aba Boda bakinasima ya nvugira muleeni waliwo awo batambuze babigere bikireni yababigere okusangamu oliwa kukajjuutuka wabula Kenneth Kizita akubye omulanga nagamba bannayiffe tubadde tukubira President Museveni campaign kati kijja kitya ate musazeewo kubeera nga lwaki mutugobaganya bwe muti ebyo tebabiwulidde kale bamugaye kale katukuweeyo weeks 2 si bya ssanyu omukulu gw'olaba ku screen amanyiddwa nga Bright Muhumuza ali ku mpingu oba yateereddwako obunyogoga omukulu ono ye mukunzi w'abantu mu Ankole Sub-Region ab'ekibiina ki NUP olunaku olwaleero aleeteddwa mu kooti Embarara yes yaleeteddwa mu kooti Embarara wabula mu security ey'ekika ekya waggulu akuliko abasajja abawanvu n'abampi muna NUP ono okuleetebwa mu kooti Embarara wabadde wayiseewo akabanga nga yabuzibwawo era abadde anoonyezebwa nga bangi tebamanyiwa Bright Muhumuza gy'abadde ali ojja kujjukira nti Bright Muhumuza yali yeesimbyewo ku kaada ya NUP Mbarara City South Side awo wabula yaleeteddwa okakana ng'asindikiddwa ku alimanda omulamuzi wa Grade 1 Magistrates Court ow'ekitiibwa Ochenge Yafes yamusindise agende ku alimanda paka ng'ennaku z'omwezi 11 February tujja kulinda bulunzi nsonga nga we zinaaba zirabise okuva sayidi eyo mukwano gwange akalulu kakyafuusa akalulu waliwo abalwanye ne beekuba n'essekwekuba yenna oluvannyuma lw'okuba nti owa NUP alwanye bubi nnyo n'owa NRM kasooke mbakulageko ko wano katono ate bwe nzira nkunnyonnyole oluyombo n'olutalo luno gye luvudde n'oluyogaano
Gwani wafunye bumeka wamma? Nafunye ebiri. Oli wawa gwani? Musamuza Fatima nasomuka. Wawa. Owakalagala Paris. Amasi kwa yo kazi. Era yakalulu yakutte wansi ne waggulu. Katambi kolaba katambi kalimu owa NUP womno owa NRM. Fatuma Nansubuga yabadde wa NUP. Kati Zaitun Nabitaka wa NRM. Bano saidi ze Kalangala eyo Kalangala parish besimbyewo ne babalonda. Kati owa NRM yawangudde owa NUP. Owa NRM yasize owa NUP obululu busatu bwokka bwe buti. Kati owa NUP Fatuma Nansubuga n'asumulula omukono ng'agamba nti Zaituni Nabitaka owa NRM yabadde amubbya akalulu. Yes, yande parishi ye Kalagala mu Luweera awo. Bwe bamaze okulangira baadde besibye ku bwakansala obw'abakyala. Bwe bamaze okulangirira Fatuma Nansubuga n'afunye ebikonde. Fatuma wa NUP n'afunyiza Zaituni Nabitaka ebikonde. Namugamba Nabitaka onzibye. Ko Nabitaka Zaituni Nabitaka Zaituni naga Fatuma sinnakubba. Omunye Fatuma Nansubuga we NUP then Zaituni Nabitaka we NRM. Besizeko obululu busatu. Omanyi obululu busatu. Nabitaka owe NRM yafunye obululu 4 mu kamu. Nansubuga n'afuna 48. Yamusinza obululu busatu as in 3. Ko Fatuma we NUP kankudome gwe Zaituni we NRM tonda bantu. Mwagala kubanga kati fe akalulu mukatubako obubife tugende katusanyuka. Teri kinyiiza nga bantu kumanya nti obululu babubbye n'akwata Bayibuli ng'alayira. Ndoza bandi badde tebakwata na Bayibuli bandikutte constitution kubanga mukulayira balayira okukuuma ssemateeka so si Bayibuli. And let's get the difference. Obukulembeze buva eri Katonda, obufuzi buva mu nsi. Abakulembeze abava eri Katonda, they are anointed. David was anointed as a king. Ffe tuva eri Katonda kubanga tusiigibwa n'omuzigo. Bano ab'ensi tebava eri Katonda. Twabaleetera emirembe naye nga kadde kalamba akafudde. Ebigambo bya Father. Ebigambo bya Father. Ngabikawanga omususa. Father ayina omuntu gwe yaddawagira mu kalulu kano ne bamaliriza ng'omuntu we bamubbye. Father yagambye buli kiise yeesimbye mu kalulu n'obba. Togeza n'okwata Bible. Kubanga ekyo kitabo kya kitiibwa. Tokwata Quran, tokwata Bible. Bitabo bya ddiini bya kitiibwa. Gw'oyagala obikwate ng'akalulu wasomodde kasomolo ogende ng'osekaseka nga weeyagala. Don't try that. Msuma we yagambye. Kale tuveeyo eyo tugende ekyoterera wabaddewo okwemulugunya. Fact kamanyonyole bunyonyozi akatambi koolaba katambi kakwatiddwa kyotera. Woman MP Fortunate Rose Nantongo yonogola bayimiridde. Yabadde ayombagana ne district registrar. Esther Asimwe yona atudde ayambadde galubindi. Bade sobola kubawa sound cause mwabaddemu oluyimba lw'omuzungu ate luba ne copyright. YouTube esobola okujja video yange. So omukyalo ono Fortunate Asimwe Rose Fortunate Rose Nantongo yabadde ayombagana ne Esther Asimwe leero nakusoma 5 February mwaka 2026. Kati kukyotera tale center olw'ensonga Esther Asimwe ayambadde galwindi yalangiridde yakoze declaration
nti Grace Nankinga candidate wa NRM yawangudde nti mu kifo ky'okulangirira wa NUP Evelyn Ssenyonga babirye wali Kaboko Parish babadde n'okulonda okw'obwa kansala mu Kirumba sub county kati MP ono Nantongo Fortunate Rose agamba nti babirye si abadde alina okubeera nga akola ki alangirirwa ye yalemeddeko ng'agamba nti okulangirira okwakoleddwa kwabadde si kutuufu badde balina kubanga balangirira muna NUP babirye kozi ye Evelyn Ssenyonga babirye katade bamaliriza nga balangiriddemu wa NRM Grace Nankinga kati Rose Fortunate Nantongo MP yabadde avaawo bubi ne district registrar ng'amugamba nedda simujja kutubba mulangirire omuntu omutuufu kati registrar asiimu agamba tebasigamye ku biometric machines oba ebyuma ebyo okubeera nga balangirira n'okukola ttali olw'ensonga nti obuuma bwafunyemu obuzibu ne bamaliriza nga bakozesezza enkola eya manyo ekyoteraawo nawo wabaddewo kalumanywera w'amaanyi still olunaku lwayo nga nakusomesa 5 February mwaka 2026 ale nzikiriza nkutegeze ku bannaffe aba Honeybites bagamba nti bo omulimu gwe bakola gwa kukolera byakulya eby'abaana abadda ku masomero we tugamba abaana abadda ku masomero saabo bokka abadda ku masomero wabula n'ababeera ewaka balina package ey'ebyokulya eby'abaana mu line efaananako bwetyo gwe bakubire bukubizo bagambe njagala package y'ebyokulya by'abaana abali ku masomero oba abaana abalya ebyokulya balina ebyokulya yogera ku daddies yogera ku binyeebwa amawogola yogera ku bagiya yogera ku cupcakes yogera ku donuts osobola okubafuna ku 0709 787508 ate era mukadde ke kamu bw'oba oyagala ku pizza size yonna era namba y'emu ate era mukadde ke kamu bakola ne cake eza buli mukolo babayita aba Honeybites njagala n'okutegeeza ku bannaffe aba Alson Painters UG bano basiizi ba langi era nga balina obukugu mu kusiiga langi era bamanyi ne langi ki egenda ku kizimbe kyo era mu ruumu ki tebasobola kuddira langi yandigenze mu kisenge ate ne bagisiiga mu ddiiro ey'omu dining ne bagisiiga mu kinaabiro nedda Alson Painters UG omulimu gw'okusiiga langi bagukugukira ddala basiiga ebizimbe okuviira ddala ku ruumu emu paka ku makalina n'amakalina gwe bakubira ebukubizo bagambe nti Alson Painters UG namaliriza okuzimba ekizimbe kyange in fact ne bw'oba olina ekizimbe nga kikadde nga olaba langi yakyo efaanana si bulungi Alson Painters UG bazze kugonjoola nsonga eno bakubire ku 0705 1936 be bannaffe aba Alson Painters UG abaseddi omusunsuzi lyerinnya eryange yenze abaseddi omusunsuzi yenze atuula emabega w'omuzindaalo buli lunaku era ly'eddoboozi ly'owuliriza ku mukutu guno abaseddi omusunsuzi ly'eddoboozi eryo era ng'omukutu kwoli gwe guno ogwagaliwo nagamba nti information yonna gy'olaba ku channel eno tetugattamu kintu kyonna ate tewali kye tutoolamu information nga bw'eba eyingiddewo ffe bwe tugikwata ne tugikuwa kati gwe omulabi n'osalawo ki ekyokukozesa information eyo kati kyogenda okukola mukwano gwange bw'oba omaliriza okulaba vidiyo eno likinga commentinga ki kyolowooza mukadde ke kamu subscribinga bw'oba nga omukutu guno oli mupya ate era mukadde ke kamu sharingira mikwano gyo girabe vidiyo eno ate ne videos endala ku mukutu guno agaliwo YouTube channel mwebale kutulaba.